Ekiwandiiko NTV kyefunyeeko nga kiva mu KCCA. Kirambika engeri akakiiko k'ebyokulonda gye kagenda okulondesaamu abakulembeze b'aba taxi. Omumyuka w'omwogezi wa KCCA atutegeezezza nti oluvannyuma lw'enteeseganya ze babaddemu, bakizudde nti akakiiko k'ebyokulonda ke kalina obukugu obumala okukola omulimu guno. Ffe nga KCCA tusuubira nti zino elections zijja tuyamba nnyo okukendeeza mu buvuyo obuli mu bukulembeze obwa taxi. KCCA eregama nti okujjako okulonda kwetegese, terina kulonda kulala kwonna kwegenda kukkiriza. Singa waliyo awali wabweru abateeka okulonda kwabwe nga tekuyise mu matendera ga Electoral Commission, ffe nga KCCA tetujja kukkiriza bukulembeze obwo. Wabula Baba Yutrada bagamba nti tebannamanyisibwako mu butongole, yadde nga bannabo bwe batali makambu gwa batapsikomu bamazedde okumanyisibwa. Tunaba kufunako ku kopi yonna ey'ekiwandiiko ekiva mu KCCA nga kiraga nti eyina enteekateeka gy'ekoze ku by'okulonda. So ekiwandiiko kino bwe kizze nga bye twakkaanyaako bye birimu era tugenda kuwaayo obuwagizi bwaffe. Kyokka era bino we bijjidde nga kyekiwayi kya Yutrada ekiri wansi w'omukago gwa Koftu nakyo kirina okulonda kw'ekitegese nga 10 November omwaka guno. Okulonda kwe tumanyi kuliwo ng'ennaku z'omwezi 10, omwezi gwe 11 mu kisaawe nakivubo, era ffe kwe tugenda okwetabamu. Abagoba bano era bagamba nti KCCA terina buyinza bubategekera kulonda, yadde akakiiko k'ebyokulonda kubanga balina amateeka agabafuga ng'abakozi. Bino KCCA byekola biri bweru w'amateeka, kubanga ne bw'otunuulira Kampala Capital City Act temulimu kawaayiro yadde akatonnyezebwe kati akawa KCCA obuyinza okuteekerateekera abataxi obukulembeze. Wabula Baba Tapscom bagamba nti bulijjo kino kye balindiridde kasita okulonda kunaabeera okw'amazima n'obwenkanya. Okulonda bwe kuba nga kutegekeddwa KCCA Electoral Commission, bw'ogaana okwetabamu biba bibyo, tolina muntu mulala yenna gw'ojja kubulaminga kuba kulonda kwa gavumenti. Kinajjukirwa nti oluvannyuma lw'enkaayana ezaaliwo wakati w'ebiwayi byombi ekya Tapscom ne Yutrada, basaba wabeerewo okulonda kw'abakulembeze abanaasobola okuddukanya omulimu gwa taxi. Deni Lubowa Sava, NTV, Akawungeezi.